Tu vas pas me prendre des lèvres. Ouais. Et on y va de la vie au tia. Weekend ya bagenye ba kuba saba de nakasente kama. Na bana basansanyi. Na bagenye abala gako te bayite spending. Oisi. Songa. Vamu. Vai, vai, tá pulava. Anti omuntu wabo mwagala buli shimumu wa. Eh. Hey. Bubango jja wanene. Soka kunkubira ku simu. Eto sina mbuzi. Aba sajja bamanyira. Nayo manyi kankubira omuntu wanene toluana. De kanchikube. Oja kuboza nyitfiriza. Eki kazi kimanyije nyo cha watoluana. Lokakolele ku ntambwe. Nayanza be. Kanji kwa. Nze noluna kulunsa ze jantu de. Seto zitutti. Ewe zigenda ndaba wo. Nabiye wo. Baso waje tayo gela kero. Nabula no computer baby. Baso ni wachikwa. Ndi chali wo bawa kubiriwo. Nchitegede chikwa baso ni. Nchitegede. Kakati, nasonga ze tayo gela keza loan. Nero roba demente ufuna by the way. Kati, oto sewa. Toya ligi sente bampadde toka kasa naye gwa sima nanti katwali kwa ngamba nti business yango gena kumpaye kwa kasento yo tongere mungu lache na so soko wena zifunye wachikoze ne kujia bila zigendo gwa singa naye mulimo ugokoro gwe binyanja sibaga nada chukwa na binyanja yunya chito fubi wenye natola bia bisingo tamba zizemu kumbezi lilire nyama Ate bivamo sente gogo debimo kumulimu byensobola kwensobola ko naye tegeza nti sente ogenda kufuba okuziza bebe tonesiga nawo sente nina kola nga wensobola nzikomewo lwakuba omama nakuzina mukulu nena esimu nakubiri kati simu yeterika yalinga nsobola Ijo chiveko, tosobola kukwata seno gea nzo mkatale, nogula woso ulo kujemba. Ijo chiveko. Shaza nyeleno sente. Eee, kaso gea ni sente. Kari, nchia nginda gini na wewe chokoli. Kari. Na wewe wale nyo wale gesa. Aha, njyo sene kusanga. Ate gweshi. Nye urashi temwepimi ya saizi zamu. Ziti ya. Oya gala kumanyira. Nza manyira, guwa wagwa manyira, nze mbade guwa yogira na angi. Na bala vye. Nani. Ejo, no msajia wangi. Nene nkusasira kubana badde njagala mfumba amazi mupako nga kuyire wewu olyoko jonjo bale face what kubanga acid oyinza okufa naye tamazi njagala ogene muntana nga nenkovu yenyini nyini ojiragako omanye omusajja bwaluma zije zindye ewa byona byona obyogera lwakuba omusajja yakushawa yakulekawo tashya kwagala yagala nze gwe wadiva Ogambye echi? Wadiba! Nechi nechikazi chaga kumanyira. Koma wali baddeyo ne nkukuba. Kuba nange ne manya omutima nina mubi. Kirabe kyagala okumanya. Ate omulundi oguddako nja kukubira dda. Yema, kale kale ogamba ki? Sina bigambo. Embeleza we? Nungi ko. Kozi moyo. Tuliaho. Anti kai na ligambi. Aha. Ine betugo bako ebyalono. Eh. Sente bazimpadde. Bampadde akakadde kamu. Omukazi kiza kushaninga. Amaze na assigning. Okay. Nengwatake mitwalo nkaaga. Nenjwa mama wabana agenda akole. Ah ya. Wakoresho bya amani munonga. Sobisha. Ogu mukazi wa mugabura. Ogu wa mwezo wa mukatimba. Yes. Ezo senti. Obe no kwate mitwalo nketanu. Okora kadara kenyanya. Nubasa kumukumiraho aguze butunda aguze biki obwo butoki bwatyo cyogamba bakazi bage omukazi bagena mtu arabaga ogo wa mugabudde nawe leka kambira mazima kuri tokate kayo mukazi na nowe leka kambira mazima cyo kwiza gukora katushabe katonda obwo busente abgaruri utanuko kushasura banka era ngambi okusasura buri wiki agena kola mitwaro 10 10 tugira tuwaye cyaba kiri cyo tarwo shunga Kali. Oh, Nash, what did you do? Kali. Mwana, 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 Nash, what did you do? Kali. Mwana,
namulaze waka tashi kutashi wanje naye natyalebo atakwe kutegera naye mwana basaje amanyirira ata yakozeshe nabade mvayo bwente nangamba mbusidango gende uwe ngasimo kubide sio nakuwe nsonga yangambie munizo kusanga ngasimanya gadeo ngataliwo ngenzo okuchizula nga ina akakazi akala kayaga neba nabasajja bantama akakazi nekalio kakansanga mukubo nekanvuma nekansubiza okunjo shamaza gosha ne asidi akatemu naye ate nekangamba mbweka nanjira asidi ngenda kufa mangu kakwagaza nakufa naye mbweka nanjira amaza gosha bweka ngenda jonjobala face yange yonda bweti mbuntu keno okugenda muntana mama nga manyo musajja bwaluma Anzo msaji angaenda kumuta. Msaji angaenda kumushawa. Kambuze. Msaji omwagala. Omusaji ange mwagala no bulamu bwange bonna. Katika kuganda kyo. Abakazi batisatisa. Ogambye shishi. Abakazi batisatisa. Shogamba yabadde antisatisa. Bwakugamba ato nga nawo msaji omuleka. Kabe nandi koze. Emera kumusaji awo. Eshi? Emera kugapu yo. Wao waje bogambye. Gapu yange ngenda kujiremera. Ata gwe nkwagadde. Nyanje nakufa. Ye malaka ko. Kali nyanje. Mba den sobola ku byenyanje. Ye nyawo. Nena kukati bire omo omo mbadde nsaba oba olina gomba nyiyo ko inena sobola kunyamba mu ko musubula. Ndagirire. Nga muntu ye nandi badde naye. Ye ngamba sifuna. Ayi tofuna motya. Ayi obusubuzo obimanyi. Wadde yagala nkuyambe nyawo. Kati gobirina obinguze. Okubeera nabyo sinyina. Ate oba tobina te nitwala eri omuntu alirina. Anguse. Kale tugende sa. Yuko yangu yake ebyennyanja by'omusajja agindi. Lakera. Kale sebo. Bigenda bitya? Tukola. Lake va mu kusamaala. No business. Yakendeso mchalo. Ayagala binyanja. Mudala gwe wali weyogerere. Nga simulaba ngo kunene. Era mupyanga wo mulaba nawo. Ni wali omulabye ko kuzija muzu. Mchalo yaagala binyanja ne. Kwala mubungu. Binyanja bibi. Yaga bibi ko. Obo nawo tabutwala. Che, yangu kuse ko kunde. Yafu niyo nda. Yako. Kuleta mchalo. Yes sir. Ayagala binyanja. Mudala gwe wali weyogerere. Yes, twala mubungi. Okay. Mitwala 5, mitwala 4, lwatu tebitono mitwala 3. Eh, ba business. Eh, otuba tukola. Nze chenjagala. Manyima nyo kwefula. Wa. Nze chenjagala. Obeko ni kontemera yo. Mfuna anti akanamba ke simu. Ee, vao nawe rake. Nze okolagana no muntu gato ina na. Ina mbugenda jifuna. Haja ko haji kuwa nawe vao. Ah, Edward. Anji. Eh, wochi wokoze? Bwendo bwa. Ha, oba wochi wokoze. Hali hamdulillah. Eh jatu kwenye mwulabi. Ah, nyavo? Mwansef. Mwami laka atigebe uunji. Atigebe. Eh, agena kuwa. Eh, nze nagambi ono mwesi ga. Kansunyenti mwutu mwulama. Ah, sumi ya ya ya. Oh, no ye. Ye nze. Kale katuna ya kanesi gegu. Mwecho tochi fako. Agena kuwa kutusa kwa mwishu mwishu wanda. Eto china vizu. Eh, rake. Nyanja. Mchalo ye mkoyo. Kale vandu. Kwe vandu nyoku. Eh, nze nyoku. Kwa gana. Madam. Vinyanja tuwira jifu, vina bifu nanga mfungu. Kansubile kwa hivili hati sikutuka wa nomba. Mokwa. Akantu kano karamu. Kano. Kampomera nyo. Nji. Ewe nkanyuamu. Ntegera nyo, nyo. Pozi. Gwe onywa kasoda otia abakuru okuwuliranga obunya akamwa akenge gwe nywa kasoda ko konsobola tuze kano kenyo Nadiru, jagala byennyanja. Bungi ki? Kiro nga 10 kudda waggulu. Kiro 10 nga nyingi. Ne? Leta sende tufune byennyanja. Byennyanja basasula ku makya nawo kimanyi bulungi. Gwe nkuleke de diru nonye byennyanja. Omanyi? Nina kufuna ka mbifuni. Eh, kanu. Kankolera nyo. O
olina obuzibu mukwano? Nze sirina buzibu. Sisoma. Sisuubira genda na ku koosi. Okujjako ntwala. Togenda ku koosi oyagala nkuwa se. Kati ngenda ku kuwasa. Okujjako nga buyaye bw'abasajja. Obuyaye bw'abasajja. Hello baby. Hello. Oliwa. Niko ano kaduko otuse. Ntuse. Kali kanzije. Kali baby yangu wa. Oli nzenyu. Asili nzenyu shenkana nange mbade na kaduko. Basija. Chichi. Kula wangu kubulile. Kula wangu. Mbako wakala kushu. Mukwano nkuyimbiremu kwanga pulira sanyuse nyo koko kulao monange mu bwangu Fredi muno wazempita naba wanukagula utombo nyabunyanga echo kukonkone tumbi monange tonyiga Bade ndiye wange nebase. Waji. Lekako nze nkakuyo mbile nkamani. Okamani? Ye. Jibiramu. Konama gembe kula oto ziwa uji. Kaiwa mno nze nkakuyo. Oh, good. Ania kuyigiriza nawe okuyimba mukwano. Uwe. Lekera nawo bulijjo mbadde simanyingo manyoku. Salawo kunze ne kubakazi bo ani boyagala. Leka nawo singa salawo singandi nawo anero. Na salawo. Juzirwe nali wano. Enkera nensanga akakazi. Ne kanvuma. Ne kansubiza nokunjo shamaza agosha ne acid. Akaliwa konna. Akazi kali akatono bwe kati. Kampi. Ah, ako, akanesi bako. Oka kasa. Badi manyoli nane choyogere cha makulu, akanesi bako wesibi. Sikagara. Laila. Badi manyoli nane cha makulu choyogere. Ewe, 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 tende muna bakulu ya butu na au. Hello. Hanya kashi. Hajiti na au, hajiti. Hey. Why? Yego. Musanze nakafungira. Soko ki. Chichi. Bade nakafungira. Wow. Yakafumu sija gwese. No wow. Nange nagezo laba ngisiri zindi mubi koze kafungire. Yeso ko je tufune ko tutula. Tunagene okudanga jagala dikende. I'm so good.
Obera tewefuddeko atera bamugayavu. Nange neewuunyiza omuntu otuuka omukebera ne bagamba nti yafudde musujja gwa nsiri ne gutakomakoyo ne gukwata n'omulala. Nange neetyamu ne ngamba waayo kanfuuyire. Kanono kenzize. Ndi wakulwawokko. Ate otya mbadde manyi ogenda kukola nga bulijjo gyondabeko ng'ottayo. Gwe. Nze nkoye okujja nga wenjoza essuuka ezisuzemu bakazi bo. Ate nati. Akyogambye gye tolina mukazi gwabadde naye musibula. Yogera amazima. Layira okudda ku bbeere lya maama wo. Ye naawe biri byabadde bya kondo. Ate bya kondo mubitya. Ate bya kondo mubabibala. Tebaibala bitanga mwabadde mwene. Gwali olabyeko abafumba abeefumbiregana ne bagamba mugende mukozese kondo muzizo. Nze njagala gwe. Gwe waafu. Onono yabadde agambye mpaka sente kae kamala omulaba eddakiika nga 2 kona. Nze naye wanta mapakuka. Tuba twakatuuka ate n'oleetawo ebisongasonga. Oba yabaati kati yu yagenze. Musajja yansobola n'okunsobola. I'm going to go to the house. Ondesa muno kumpi dashika sato waliero olimpepe yana malaya yongo jana ombulira bya kisiru. Ereka nawe. Uli mwegobye ka ginsi. Nkushaye. Nkushaye atene bya dalandi serious. Atonye kwa sana kwa ngwa tena. Ngabye nkushaye nzengenze. Abakaza bachusa bichusa anga chuse ngoyi. Kusa gene bachuna tajya na bulwadi. Nkushaye. Kuonye. Kazireyo nole soro yange. Uvuka. Sibirayo chapati ye. Nina che sitegede bulungi namagemba alato. Atenga yambadde na bulungi. Uvuka. Linda muko katono chapati nina zino. Pamu ko. Ekisajja kituuziza butuuza eyo nekuba ne ku simu zaakyo nga kizigyeko. Kakyoga atofunye sente. Sente sizifunye. Ate nga mbadde nsuubira ogenda ofuna ku bizibu. Naye omusajja ono abalakashi ate nga n'okumwagala amwagala. Kano akakazi tekagenda kunyingira mu bufumbo bwange. Ne we zinaabeera ssaawa 6 za kiro ngenda kutuula wano. Tekagenda kummanyira, tekagenda kunyingira. Ngenda balagirako ku bwereere. Agamba akakazi yakashyawa. Ate bwe bamala ne bakukuta kino tekigenda soboka. Kusonyiwa kinga nakusindikidde edda seni ngambo linye bodo otuwana mu buli. Naye tukole bwe tuddeyo atene eddagala liweddemu. Kale. Omuntu omuwola seni naye okuzimu banja okuzikuba. Mbada zibadde tezinnalabika. Kati olwekeza bo kikwanguze nide senga ati olweka otambudde wo. Naye kasita ntuuse ensonyiwa. Senga otuuse biki? Ludde twabaze kasinga twagenze ddako wampe hours kati nabo. Kasita ntuuse era tugende. Ali tugende naye. Mama.
Siriz va dempiti di buone. Nayo musa giuno chichi. Naya kakakazi te kagenda kumbani. Te kagenda kumbanyida. E bafo yine kirumura kicyama. Kicyamaze. No, si go ko awuli de bugu mu bana ange. Inde twi. Era ka ngende bana de. Na ku si si go kula bana de. Ku chi bugu na ti. Yes, you will never get one of you, but you will not want to see the citizen born of us. That's the government's house. I have been a good one. What we want to do with our folks with one thing.
Soko je? Ah, sio kumanyira. Nenda mwabasajja munsobera. Namazima ndale banga limaze nawe. Ebanga nana limaze nawe. Olulunkana ki? Kichofa. Ndulunkana? Kichofa. Ate nekirala sente kye kikulu kati. Sebo. Sente kye kikulu makago si kikulu. Omulimu gunsingira makago. Okitegede? Ebintu binene tugenda biwa mwena. Okitegede? Ku weekend sibera busy. Tugenda biwa mwenako. Katuona mateka mu nyumba yangi. Wechidi kuba sente zezisinga saa zino. Zezisinga nene nyumba yo jotenda. Zezinsingira. Oshegede? Ati nechilala. Nino genda kumulimu vude vundese. Zene mitu yonabiko. Ninda renda kuma oregulo. Tujabi yogira. Mpani numu kazi. Omani, abana bano na omanyi ebyatuukawo wano. Ebyobubenje. Engeri gye ndi muto nawo ndaba ndi muto. Naye abaana b'Abaganda bange sisobola bbali kanje. Omwana wange omutwala bw'omukozesa bw'omuzza bw'omukozesa lwaki otwala mwana wange? Singa. Oyo. Mubachala benino kuwa satana tukana atambula damu na zunga damu na inazunga buzuzi ngapaswa mtu afana kana kwa atyo. Eye, nae vio bufumbo, mbada manya inatele langa mudi mwembi. Kuboji senga, siri na jenja kutuala mwarao. Mwarao mbagu famaso kamuli mungaru, talina kwa isanga, nwaru mwara afana kana kwa atyo. Kati anonya wachi, natalina jomu tuwala. Echa mazima, siri na jenja kutuala mwarao. Mwara talina. Ebinyanja webiri obaddo yagalanti kujja mmeka. Kirele ku sentiment. Obadde ki? Kakaga. Kakaga. Nyaga kirunga kikulu. Ogenda bifuna. Nena bifuna. Yenyapo. Eto sina bizimu. Kati akasente. Akasente? Aha, aleka nawe sawa kuwa sente nga nakakula obadde ki? Nakakula. Nako siganza. Kati koze sezizo. Ona bodeze. Ekyo tekina bizimu. Ekyo kyenkuwa mu kyo kino kya. Ekyo tekina bizimu. Kanamba kisi. Lede. Kwele, unatutuwa kula gana kwele nasi. Namba kutimba kwa wako mbya ujini. Hai, chichiruwe. Mwina teka teka shine mwa mikayu. Anti ya msaja ya kabwa nina watu mbira. Mwa mikayu wazeko wano. Nevi angambie, bimaze mwa mani. Ate vichasi. Angambie tainaji ya kutuwala. Evi nabagamba anga. Mubela na abasajja, atana mkwato busimbu abasajja abalala. Kati omusajja akulaba kuboda bakuzeno bakuzeri bakuzeno bakuzeri. Wano waino omusajja wa chapati akwagala. Kyekyo akulesawo omusajja wa chapati. Yagenda kuwasa. Naye empisa zammwe. Mwongere okuzikyusaamu. Muleme kubukabuka na buli musajja gw'omusanze. N'abasajja babalaba. Babawe ku kitiibwa. Pulidde senga. Amanyi nti bikusooka okulaba nali nkutta muyaaya. Abakyala bazze kunene kiyiye batubba. Naira. Nego labo wangaliddeko bwoti. Ojasobola mmalako. Eno nange ebintu byembefunyemu omukisa. Okuva inatandika okolagana nawe. Ebintu bitambula bulungi era nfuna ka kasente akawera. Kati kyembadde njagala. Nali nsuubira. Tugatte business. Business? Ngebyange. Ebibi ebibyo byebyange.
Nesebo nga nino omwami. Jeka nawe. Bagamia tino omwami. Omwami, ebibye byeri waka. Bobo zenu, nganange duwenu. Njagala okutandikira mu bweyogerere okudda muli nga gwo teekawo saavisi y'ebyennyanja wonna okakasa ngenda kirowoozaako genda kirowoozaako ekyo kirungi nnyo Mary olagako wa Mary wani ankwekeddeyo ku luzi I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Okuzimpa zimpa sigani ne na uyino ko ino mama lokutesa uli wiki nokwe mitwalo 10 za loan sizikuwa kati aha nazijoba nazikuwantia nga sikola tikwa gamba kola za sikola na uli nokunyamba ko kuba nkera nyi bebe na cha ko yagala kuyomba kuyondize ngenze kola Let them meet. Is there any woe? I'm not going to get up to your meal. Okay, then you I'm going to go to the house. I have to send you. I'm going to go to the house.
banzo teke chido mara hansi. Yangu banzo iza. Mary. Wandi tata. Kubiri nukora cha Ruiz Wood. Mada ndeta mazi. Katuwa hakari ya kano kubiri nukora chinawa. Tata nga siba deo kona ye. Mbuza mbuza. Tata siba deo kona ye. Fahati na kubiri yona kuchiri jita. Ah, ata nyonyo gede bu tata. Yona kumbuza mbuza Mary. Ah. Eh? Yona kusiru waza. Nenda tata. Mary. Wandi tata. Kubiri nukora manyanti. Akoka tuwa hakana kaba ya kaka. Kasi akana kakari mwakushuma. Kani karunde mbuzi wako, karunde mbuzi wano. Kasena mazi, kati mere. Zahan, singu tere chivoko zanji kumi. Tata ansonyiwe. Wevake. Tata ansonyiwe. Tata ansonyiwe, si vande kone kwa hapa. Kapele kumarina. Tata manene. Tata ansonyiwe. Tata ansonyiwe. Tata ansonyiwe. Kamu tere yu. Tata ansonyiwe. Tata ansonyiwe. Tata ansonyiwe. Tata ansonyiwe. Tata Tata ansonyiwe. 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 Tata anson